Oluvannyuma lw'okwekkaanya engeri ababoodabooda b'ekira gye bakoze okwekulaakulanya nga bayita mu kibiina kyabwe Kira Municipality Boda Boda awamu Riders Association mu ntambula n'ebidduka wiiki eziyise, olwaleero katulabe engeri gye baddukanyamu yafeesi yaabwe. Bano olw'okuba nti babeera ku luguudo obudde bwonna, baasalawo okufuna omuntu atali mu mulimu guno okubaddukanyizaako emirimu gya yafeesi okusobola okugitambuza obulungi n'okwongera okufuna mu bwegassi. Olwaleero tutunuulidde engeri Alal Janet ayaweebwa omulimu gw'okuddukanya yafeesi eno gyagukolamu n'engeri gy'asobodde okukolera mu baboodabooda nga ye mukyala yekka. Okukola mu baboodabooda olina kuba muntu mugumiikiriza nnyo, ate w'obeera ng'oli short temper tomalaako na baboodabooda, kubanga era buli omu ajja n'ayogera ky'ayagala. Kati bw'oba onyiganyiga nnyo ogenda okukakana ng'oyombi ate nga bakuloopyeyo, awo omulimu guba gugenze. Akubuulira ebimu ku bintu by'akola mu yafeesi omuli okutereka ebiwandiiko n'ebirala nga bw'annyonnyola nga zigenda okuwera ssaawa 2 ez'okumakya nga yatuuse dda ku mulimu okutuuka ku ssaawa 12 ez'ekawungeezi wannyukira. Engeri nti baboodabooda oyinza okuggalawo oli n'ajja n'agamba mundeese ssente. Okukola omulimu guno Alaala agamba yamala kutambula okumala ebbanga ng'anoonya emirimu ne gibula oluvannyuma lw'okumaliriza okusoma ebyemikono. Wadde nti fashion abeera wa mulimu gwa mutwe, nalaba nga sinnafuna bulungi bye ŋŋenda kukozesa kutandika kye nnasomerera. Agamba nti teyejjusa mulimu guno kubanga gusobodde okumubeezaawo nga tasabiriza ng'omukyala. Ebbanga ly'amaze ng'agukola ng'alina n'ekirooto eky'okugulayo pikipiki emukolera ogwa boodabooda wadde n'ebimusoomooza bingi nga bw'alambulula. Wa booda ayinza oveeyo ng'alina ekisungu kye ng'alina eyamunyizizza kyonna n'ajja n'akikumalirako. Gwe gwaboggolera. Akubye abavubuka akaama naddala abawala okukomya okunyooma emirimu bakole buli kiriwo obutasosola kubanga bangi basomye mu kiseera kino ate emirimu mitono ddala nga yanyiririra mulimu gwe wadde abamuseketterera nabo tebabulayo. Abaana boogera nze nasomera kino ogwo omulimu sigusobola, naye waliwo embeera weetuuka ng'olina okuleka bye wasomerera onoonye ebirala, onoonye pulaani B. Nze Ismail Nsubuga ne Brenda Asiyo ku lwa Bukedde TV.